Sí. Oye, guapo. Esta chiche. La esta gamambo. Ngatuli wano wenyini. Tipe ndagola lower back. Choka ntugola ne muscles za quads. Natweba sebo wetu. Ogenda kufunya ke chigere echa dio. Katijagolo twala omukono ogwa dio. Nyake chigere echa kono otwala omukono ogwa kono kati njagala ositule ekifuba kyo waggulu osike ebigere nga bwosikana ekifuba kigende waggulu esira ligende ku lower back ne muscles eza quads maso z'okugulu ezo maso zino olina okuba ngaola stretch awantu awo esita kiri kitya omutwe bw'oti ng'olinga omusota gyona gwakakoze obulungi ennyo. Tukakane odde wansi mpola mpola mu stretch ze twakakola eno gye nakawulira nga baba yeyo yeyo mpulidde omugongo nga kyekyo nga n'ekisaami mpulira kyokya 4 3 2 tuddeyo neera kati ekifuba kijje waggulu. Okumala seconds 15. Jona, bw'oyongera n'osikamu akantu kano, oba ogiddeyo ddala omulamwa gwe nagambye abantu nti lower back, muscles eza quads wano. Ekisambi okiwulira? Ne lower back nayo kyekyo kyekyo. Seconds endala 5. 4 3 2 1 kati tebigere oddeyo mpola mpola. Okakane. Awo gwe champion. Otuwangudde kakati tugenda sigala twebase nga bwe bali bwe bati tugolole ekibegabega tugolole ekinywa ekyolubuto muscles eza abdominals omulundi gwe gumu buli omu emikono bali ng'olinga ennyonyi eneebuuka katugenda kukyuka ffenna twebakire ku side eya kkono mbeera bw'oti ojja kusitula ekigere olinye emabega esira lyonna lijje wano ne ku kibegabega esita kiri kitya ekibegabega okijja mu push ups ze twakola tugenda okuleeta omukono ogwa ddyo gukwata ekigere ekya ddyo twongere ogolola kwadi nga tuli wano gyonaleeta omukono kati osike ekigere ekyo kati kibegabega masa ey'ekigere n'olubuto bigololwa omulundi gwe gumu. Esther yongera okukkamu eri oyongere ogolola olubuto n'ekibegabega mu mbeera bw'eti owulira nti oli stead awo oba osiibire eddala awo aya buli omu adde mu senta nga bwe twatandise mu mbeera bw'eti katugendagenda ku side eya ddyo okyuke olinyeyo ekigere kirinye wansi mu mbeera ennungi esita ogwasinze. Seconds 15 bwe ziggwako tuddemu tugateko maaso ey'okugula eya kwadi okwa kono aya leeta omukono kwata ekigere esita kiri kitya gyona kiri kitya stretch enyumye kyogolola okiwulira 4 3 2 and 1
buli omu akomewo. Esther ddayo. Aha. Kakati, tugenda kukola Spider-Man lunch. Bwe tuvaawo tugole maaso z'ebisambi ez'omunda. Buli muntu wano mu planka. Wano tutandise nga tuli ku lower back n'ebinywa eby'olubuto. Katugenda kuleeta ekigere ekya ddyo mu maaso mu mbeera bw'eti. Kyokka ekifuba kyo kisigale nga kiri wansi. Ekigere ky'emabega kibeere ng'okugulu okuli straight. Jona, sindika hip wansi baba. Olina okubeera straight bulungi nnyo ekifuba nga kiri waggulu. Kwasinze Esther. Kaka tugenda kuva wano, tambuza ekigere ekya ddyo okize wabbali. Aha, kati njagala oleeta omukono ogwo osindike ekisambi ng'okizza wabweru. Jona tuwe ku lugambo, stretch eri ludda wa kisaawe. Hey. Tamanyi kyogera mu Luganda. Mu kisambi maso z'ez'omunda. Hey. Awo wennyini. 4, 3, 2, and 1. Omukono, leta. Oje waggulu. Katuga semnero wa back. Kyokka nga tugolola n'omukono ogwa kkono ogutuwaniridde. Muscle air tricep. Komawo. Ekigere kikomewo munda. Katugenda kuza ekigere kya ddyo emabega. Esther yakategedde dda. Tukyuke tugende ku ddyo ku kkono. Aha. Oke wansi. Jona ekigere ky'emabega ekyo kigolole baabo. Okugula okwo kugolole. Ekifuba kye. Ninga golola omutayimbwa. Bwe bagubugumya gugolokoka ssebo. Kakatambuza ekigere kidde ebbali. Oleete ekibatu. Gole inner thighs. Leta omukono. Komawo. Ekigere kiddeyo emabega. Tuddayo ku side ya ddyo omulundi ogusembayo. Tambuza ekigere. Gole inner thighs. Jona sindika baba. Tosindika ng'olinga asindika ebiwalira. Nkugambye omutayimbwa bagubugumya nagwo ne gukola ki? Kale tugende ku lower back. Esther. Komawo. Tukyusa. Side endala. Ho, baba, stretch enoze. Tambuza ekigere. Osindike bali. Bwe tumala pose eno tugenda kugenda ku hip opener. Nga tuvawo ne tugenda tumulola lower back. Aya. Awe ekigere emabega odde ku mavivi. Ha. Kati fena tugenda kugenda waggulu. Tugenda mu hip opener stretch. Bwe tuvawo tugende tugolero wa back emirundi ebiri. Tuli waggulu. Esther mikono wano. Yangu wansi. Kira ddala. Kiri kitya. Ekifu. Kateke ibatu wansi. Tugolero wa back. Olo tuba tuzinga zinga ko. Ekifuba wansi. Esther, tutambula tudamu hip opener.
tugene mu lower back omulundi ogusembayo olw'ekintu kino kibenga kigalwawo. Wansi twambuke, buli muntu ajje waggulu. Aya, tugende breathe in out in ogusembayo and out. Tubebazanya abadde batambula naffe ku makya ga leero nga tuyita mu stretch workout, nga tugolola omubiri, tujja mu squats, tujja mu push-ups, mikono tutereza lower back, buli kamu akabaka ekute. Tutandike mande nga tuli bazibu, nga tuli badala. Ku mande tuyingirawo ne cardio workout, kutandika wiki na kutuya na katuya akatuufu akaddala. Jona, hey, Esther, webale golola mubiri. Tuyina ku WhatsApp group 0774071586. Ngidamu 0774071586. Eye namba kw'otusanga n'otuwa akalowoozo ko ne tubiri alyamu. Tusinkane ku made mu cardio workout eyaddala. Katuyo kekajja okubaayo. Mweraba.